John Patrick amama Mbabazi yesimbyo okuvuganya kuba presidenti mu tundutundu lye Masaka atandikidde mu kibuga kyo munyendo ngagenda obira kubagizi be yeyongeddeyo ku mwalo gw'erambu abawagizi be gye bamusuuliddeko akabaga k'amazaalibwa ag'omulundi ogw'enkaaga mu omusanvu era nga bamwambaza akakofiira ku mutwe n'okumuyimbira obuyimba obumukulisa okutuuka ku myaka gino. Asaze kechi nagabula babaddewo ng'atandikidde ku baana abato wabula ng'abamu ku bantu abakulu tebalinze kubagabula ne bagigwamu. Oluvannyuma atandise okulambula omwalo gw'erambu ssaako n'okugulawo ofiisi ez'ekisinde kya Gofward. Ayozayozeza bannakibiina kye NRM olw'okutuuka ku menulaga omulundi ogwasatu kyokka n'ategeeza nti emikolo tasobodde kugyetabako olw'emirimu enjolo gy'abadde najo. Oluvannyuma ku by'olukungaana olw'amaanyi n'asuubiza okuwagira abavubi ng'ayita mu kuteekawo obukiiko obunaakola ku bizibu byabwe mu butongole singa banaamulonda n'atuuka ku bwapulezidenti. Ndaba ekyokola okuteekako akakiiko ako akanaatunula mu bino kafune ekizibu ki ate batuwe amagezi. Asuubiza n'okulwanyisa obuli bw'enguzi mu kisanja kye bwagambye bulemesezza okukola enguudo ennungi nga bwe guli mu mawanga agatwetoolodde. Omulabe wa Uganda asingayo teri mulala okusinga okulya enguzi mutegedde ate nze maliridde okulwanyisa obulwadde buno bulwadde. Waliwo omukadde w'emyaka 98 aleze Mbabazi nga wamugumya nga bagenda okuwangula bwa pulezidenti. Oluvannyuma Mbabazi yeeyongeddeyo ekyotera mu Rakai okusaba akalulu. Edward Muhumuza yakusakidde eggulo lino ku lwa Bukedde TV.